To pay a courtesy call on the home of the President, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, but also to find out what is happening inside there, because for time now, immemorial, none has checked on them. We don't know whether even they have food. But besides that, I had come with a team of lawyers. We assembled legal brains together, and they were delivering forms from court for the family members to sign. But it is rather unfortunate that we found a chain of roadblocks and police that are permanently there at the home of the President, who were not only denied access to the home, but one of the lawyers was roughed up. The Kakuru Tumusime was wrapped up and bounded and thrown on the police pickup. And as we talk, is still under their detention. We had demanded to know where they are taking him, which police station, so that under normal procedure would have to apply for his bail. But as we talk up to now, the police are so uncooperative. They have chased us away from the premises of the home of the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, and we were not even able to access even a member of those that are inside there. Good enough, one of us amongst the lawyers was able to access the number of the IGP. When he called him, he received, and it was delivered to me, who I myself who is leading this delegation. As I engaged the IGP, eventually the talks were not fruitful. He declined to help us access the home, and instead shifted that responsibility to the one that was in charge amongst the police, that they should follow the chain of command. Technically, he was hiding behind the chain of command to decline to help us. So as we talk, we have withdrawn from the home, and they are still not clear about where they are going to deliver Kakuru, the council. Home and residence of President Kyagulanyi Ssentamu has other or restricted individuals, including the security personnel and the house helpers. When this same home was attacked by the militia, where they harassed and battered the First Lady, Babi Tungo Kyagulanyi, equally these security personnel and house workers and maids were battered, and majority of them got very serious injuries. Till now, they have not accessed medical attention. It is concerning that today, when the legal team wanted to secure their signatures on the already compiled affidavits, because there's already an existing order requiring security to vacate. But when it comes to, again, the restrictions and house arrest of the house helpers and askari who cannot access food or medical attention, it also became another important aspect for us to address, and that's what partially this team partially came to address, to secure signatures on court documents and seek justice and remedy for those who are being put and held under house arrest illegally, including the house helper and the askari, among others. They can't access food, they can't move out. It's very concerning and regrettable. Even as we live now, that a lawyer, one of the lawyers has been detained, and his only offense was coming with a team of lawyers to access clients who are being held under house arrest in the residence of President Kyagulanyi. They have been denied access and equally arrested and detained. This is very concerning, because at least the lawyers would be the last resort for anyone under operation to seek remedy and to seek assistance. And they came, the team came as lawyers. I was notified as the area member of parliament and equally as a member of the legal team of NUP. We came with all the documents. Now, it is in our interest to ensure that the house helpers and the askari are accessed to sign, so that the legal team can secure the relevant remedies and appropriate court orders to secure their freedom. Under what circumstances are these house helpers being held and denied access to food and medical attention? Baddewo tebalina tebukulya inalinnya. Bali uniforms za black bambadde obukokolo. Bwe twatuuse twabeyanjuridde ne tubasaba twogere ne komanda waabwe. Ne batulaga abantu babiri abambadde obukokolo nti bombi ba komanda.
kaakati tubategedde naye ate bwe batugamba mufune clearance okuva IGP ne tubagamba ne bwe tugifuna ku ssimu ne bagamba ye ne tubasa mutuwe ennamba ya mukama wammwe ne bagamba tetugirina ffe ne tuginoonya ne tumukubira ne tumuteeka ku loud nga nabo bawulira kwegamba ne IGP era nga Honorable Mwada wagambye tetumanyi oba naye tanafuna clearance nga ffe kubanga ate batugambye mubagamba abo bagoberere chain nti IGP abagambye bagoberere chain of command bone batugamba mugende mufune ekiwandiko mu butongole so ndo naye ate ensonga enkulu nti amaka gali private tegeetaaga clearance ya police Ssemateeka agamba nti amaka ago galiko nannyinigo era tuziwa nokulukusalwe ekyokubiri bweba crime scene nga police enoonyereza nti waliwo omusango gwaddizibwawo etubuulire etumanye n'okumanya ddi weegenda okuvaawo oba musango kigwenoonyereza juzi omwogezi wa police yatugamba nti bali ku Mbalaba yakiyita precinct ku Mbalaba naye kati kyebaliko nti amaka gali mikono gya police gya byakwerinda era be basalawo kiki ekikolebwa mu ndeeyo kakati nze mubaka wa parliament atwala ekitundu kino kya Dondo East era nategeezebwa akulembera bannamateeka ow'ekibiina kyaffe ne ttiimu y'abalooya bonna ne deputy president nti olunaku olwaleero ng'omubaka w'ekitundu ate era ng'omu ku bannamateeka tubadde n'enteekateeka okusisinkana naddala abafamire n'abantu bonna omuli abakozi b'awaka abali mu maka ga president Kyagulanyi Ssentamu Robert wane Magere era n'ebiwandiiko nabirabyeko era tubadde nabyo ebyenjawulo ebadde beetagisako emikono abantu b'ewaka omuli omusirikale w'ewaka bwe balumba amaka ga president olunaku lwe batulugunya first lady omukyala Babbi Itungo n'omusirikale yakubwa era yasigala n'ebiwundu bingi ekyennaku nti ate ye bamuziyiza okufuluma okuba nti afuluma mu maka ga president era tetumanyi mbeera ya bulamu gy'alimu naye bonna obubonero bulaga nti ali bubi ekyokubiri tebamukkiriza kufuluma wadde okuyingira n'abakozi abalala abawaka na buli agezezaako baleetera ekyokulya akomezebwa ku gate kati balooya ne ttiimu y'abalooya ngezze okuteekayo oba oliawo okubawa empapula zaabwe ateekeko emikono basobole okulwanirira eddembe lyabwe ng'ovudde n'ekifaananyi ekigazi nti ne gano maka ga president wakyaliwo already order za kooti eziragira ab'ebyokwerinda okwamukawo wadde nga tebannaba kuvaawo n'ate ne balimbwa ssekinnoomu bwabwe balina rights zaabwe kuba kati ng'omukozi yakubibwa ate n'ebyokulya tetumalina kumanya alyaki n'abakozi abalala ab'ewaka kakati olunaku olwaleero tuzze ne balooya nga tukembeddwa deputy president otuuse ku gate ne bagamba nti teri akkirizibwa kusala kubanga emmotoka yaffe ebadde ekulembedde ebaddemu ne deputy president ne bagamba nti okusala okukkiriza munda olina okufuna olukusa okuva eri inspector general wa police ne tubagamba nti gana amaka ga mwami Kyagulanyi ye tukakasa nti tulina olukusa okujja okumudduukirira kubanga ttiimu y'abalooya ekulembeddwa abalooya ba National Unity Platform ne deputy we ow'ekibiina naye ne bagamba nti bo tebalina kirala kyakuddamu ekitali ekyo mwamuka ekifo kino bunnambiro balooya era babadde bakulembeddwa gwe bakutte yennyini kakulu ne bano bonna ne bagamba mutuwemu akadakiika tukubire ku IGP twogereze naye tumusabe olukusa era kyekitubeezezaawo naye bakubye essimu ku ssimu ya looya looya n'asaba n'agambye engeri tulina atukulembedde deputy president kayaba ayogera ne IGP era amutadde ku lawudi nga tukola ki nga tuwulira n'amugamba tuli wano twagala kuyingira IGP tabadde kiriya ng'agamba nti mugambo abasirikale abali awo nti bayitiremu bakomanda baabwe okusalawo kyokka ate ng'oli ye inspector general owa police bwe tulabye nga batulemesezza netugamba katukyuke tukole ki tuddeyo tunoonye amakubo amalala bayo nga bateesa kuddayo kusooka kutuulamu
bakubaganye ebirowoozo nga balooya okusalawo ekibazaako mu mateeka. Naye wakati w'okukyuka tuyingira emmotoka zaffe tugenza okuwulira emiranga emabega n'enduulu nga basika omu ku balooya abadde agenda kuba emmotoka ye ebadde mu maaso naye mugiraba ne wano yeekulembedde yabadde mu maaso ng'alina gisanga mu maaso. Tugenza okukyuka nga bamukulula bamusudde mu kabangali kye tulowooza nti kikyamu. Naye we twogerera looya akyali mikono gyabwe ate naffe ne ttiimu yonna nga bweze y'abalooya tebakkirizibwa kuyingira mu maka ga President Kyagulanyi era n'embeera y'abantu abali mu maka ga President Kyagulanyi omuli omukuumi we n'abakozi abawaka tetugimanyi kubanga tebafuluma tebayingira ate nga ebyokukozesa balina kubijja wabweru tebafunye bujjanjabi kubanga nabo bebamu ku baatulugunyizibwa bwe baalumba amaka ga President Kyagulanyi. Kyannaku naye tusaba bunnambiro ab'ebyokwerinda baleme oyisa olugaayo mu mateeka kubanga nze balooya badde bantegeeza ku nteekateeka eno bakulembeza kiragiro kya kkooti eragira dda poliisi eveewo. Kati poliisi gye balagira eveewo ate ekutte balooya abaza ogigamba nti kkooti yabagamba muveewo kikyamu. Ekyokubiri IGP nga Inspector General wa Police tasobola tugamba nti ye talina buyinza bulagira nga tumutegeezeza kuba ategeezebwa mu butongole naga talina buyinza ye bulagira ng'ate abasirikale abali eno bateeberezebwa okuba nti bali wansi we aye tanyonyodde oba naye yeetaaga kufuna yamulagira mulala gwe yantugambye tukubire. Naye kati essaawa eno akaseera ke tukyalimu kuba nti tetukkirizibwa ate katukyanonya kumanya akwatibwa ye atwalibbwawa. Ekyokusatu n'okwemulugunya nti embeera n'engeri bannamateeka gye bayisibwamu kikyamu kibi kiri wabweru aw'amateeka agamanyikibbwa. Naye tujja kwongera okwemunaganya wakati w'obukulembeze bw'ekibiina ne balooya okumanya enteekateeka eddako wakati n'okuba nti tukyayongera mu maaso oba oli awo okulwanyirira ababali munda